Show me. I see the baby panda better than any bitch. Balozo byangwaloza muzanyo. Tore kochi. Ndi mlokole. Church of your city wali manja. Some we original, some of them a copycat. Some of them a copycat. I miss a some we original. Sindi okabera ku stage alinga image mwambala okubako ku puff kayaga storage. Tubulira amazima abantu bakirowooza nnyo nti nsooka kubwa nnyo ate sinakungamba bagimpa kubeera ku stage fani najja nanfuuwa enjaga nagimpa. Ewaka buli ayagala omusabira nze amusabira. Uganda wangi. Ewaka, yes, that is true. Iko msumba wa waka. Yes, waka nze msumba. Bobangolo wazo subola ola kanto nzala wazo. Watch what in